Nze husina kobugabe nzanya badminton mu Uganda mweno challenge ya Uganda international sisobodde kutuuka wala nkomye mu first round yange ya main draw and oza opponenti wange outplayings azanye bulungi nnyo kukoze ensobi nyingi ndoza neetaaga okutrainingira ddala nyongeremu training ne game njiwe nnyo obudde kubanga ndoza nsobola okuimprovinga kusinziira ku kyenzanyo. Twaliza awamu nga okwalifayinga bwe kuli kikakasa nti abazanyi baffe abakola national team baba basobola okusobola okuba nti bakwalifayinga singa ekisooka baweereddwa obuyambi obwetaagisibwa kwe buyambi obulimu training ebikozesebwa basically obudde obuweebwa abazanyi bano nga okuva eri ba coaches n'okutambula okusobola okuzanya tournaments kubanga